Kampala Uganda ku Ugandan lifestyle nze mbera waso Emmanuel Ngabulijo nkola ne diga week lifestyle sako ne banafa Barose Construction kuziro musanvu munana munana obwino kubanga obanonya ako ne bakolera kusonga zo kuzimba onjagala tandikira ku kugola Moses of Uganda mayiwani e Uganda ya mulimu gwa TV radio na bichi ebisele bisinga jisinga jigabidwa kusenzira ku fame omuntu jalina sako ne echo chasolo kole chenja ulo be specifically bano banasoma maulire baba wana esi nyonyo munange gola Moses hadu kwanga ye wangulira mulimu ku TV asanyuka ngagenda kuba akola fitness show je bayita akakole ne gola Moses sanga 12 ne kitundu paka kwemu ono bamuyise alabike nti ayamba ku bantu okusobola kubalansinga diet nokukola obunyama w'okuzima emmere gyabwe every morning nga kino akikola nama balabi ne mukikolera ku TV zamwe jukira lockdown yeno abantu bangi bali basalo bagende kukubo batandiko kubanga bajonga buli kaongezi ne olivana president ogwanga yavayo nakivumirira nera nakiwera nagatayagala mtu kudamu kutambula kaongezi mbaduka kubanga kyali kijjawo enteekateeka ze eza social distancing bwato basanyuka TV ne basalo bafune gola Moses of Uganda okusobola okubanga yegatta ku kintu kino ekyokuyambako abantu okukola physicals nga bali waka nga tebavudde ku TV zaabwe era bwatyo nabanga asobola okubanga yewangulira omulimu guno ono yegattibwako baserebu ab'enjawulo baba tutumufu ab'enjawulo nga bakozesa technology ono wabulijjo bakomita zoom oba olusigo media apps mukozesa ezo okukonectinga ne TV nga serebu wamamulala akikola nga naye gola Moses ali ku TV akikwasaganya nga nawe akikolera mu ddiiro lyo so zino zonna nteekateeka za makampuni ag'enjawulo oba musanyuka ngayo okusobola okubanga eteekawo enteekateeka y'okuyigiriza abantu ekiddako mu lockdown gye tulimu wadde ng'era tera okugwako so nze ndowooza lockdown endaba wedde programu eyo kakola ne gola Moses jasi ng'agenda maaso okusobola okubanga eyamba obulamu bw'abantu okusinga bufiti osobola okubanga nawe obeyingwako buli ku makya n'okola exercise ne gola Moses of Uganda.